Kansubire buli omu ali bulungi kamera nkola. Akulindemu omuntu bw'aba akola mulinde. Bannange. Ogamba ki wamma? Waka yatandise dda gwe atalina byakukola. Mbivuddemu signing. Sayininga wano ssebo. Kanne sayiningi. Nti gwovunaana era nti wakoze statement nakusayiningidde nga kimu osobola okukikola. Anti kyetubuuza bw'osayininga sibigirira sibirimu. Naye mba ngenda kusalayo entono. Ate njo njogedde ki nze ban. Tujja kwera kalu. Naye gw'ondisatisa ojja nnogoka ogwe. Nze nnyimiridde buyimirizi nkugambye eki. Nina ekigambo kye nnakugambyeko. Bw'olaba bwe nnyimirira basala. Sayininga nange onsale kati sinza kye nja kukola ate kati nkola eki. Okukakasa nti mwanvuma. Yakuvuma. Yanvuma. Marvin. Bujeemu. Bujeemu. Chelsea. Ogwo musango gusonyiyikika. Big headed. Naye gwe n'ogamba munno nti. Ate big headed aba mubi. N'ogamba ne nnyoko Dyson. Anzai! Gwani? Ani yakyogedde? Ani yakyogedde? Tebayogedde ku ky'emyaka n'oyoleta ekyo. Nze eky'emyaka kikyannuma ndi muto. Mbadde gamba nti gwe walabye oli n'omugamba nnenju kumuwa Dyson. Kati kino kiba kizitowa kyenkana ki? Kiriwa kino. Wano ngenda kukusala 5. Ate ono. Oli wa layisiko. 10. Ate jjukira waliyo n'omusolo gwa ojja kuwulira. Gwamanyi fa okuze fa. Gezo nziremu ekintu kyonna. Budde bugenderedde. Bugenderedde nze muzaala. Nja kufa wemba. Nnyina wuli eri Kayunga. Alina ennyumba ennungi alinamu ne ttoyi mu nju. Naye kati maama wa Pama muto. Wabula ngenda kuva ku mmotoka ya Jalia. Jalia alina empisa embi ezisembayo omukazi oyo. Atuwa atya emmotoka nga ate bw'atuweerako n'amateeka. Jalia n'ampa emmotoka n'agiggyako switch nga ndi n'abaana. Gwe ky'oli okirabye. Neezikira mu kkubo wakati wa nga tuli awo. Kanyigira ddala ne kasitopinga nga yingini tesa. Lwaki ngamba nakusasudde? Lwaki ompimira obudde? Naye ate kati gwe weereetedde ebizibu. Lwaki okozesa mmotoka ya Jalia? Ate nina omulala ayinza okumpa emmotoka. Tobamanyi abalina emmotoka ez'akabi. Laba ono. Genda mu ba Alika Rentals. Balina emmotoka eza luxury, ez'akabi, eza buli mutindo gw'omanyi nga swaga lyereere. Balina Jeep, balina BMW, balina Audi, buli mmotoka gy'omanyi ey'ebbeeyi bazirina ate ku miwendo egya wansi. Sente zino sente zempa Jalia nsobola okufuna emmotoka mu Osobolera ddala nga tofunye na bizibu n'abo bantu. Mukwano mponye Jalia. Alika Rentals basangibwa ku 309 Slading Street, Dracut, Boston, Massachusetts. Bakubireko ku 978 852 27 98. Alika Rentals. Rent, explore, experience. Ya mu nyumba. Oyagala kwogera ki? Olinawo kye weemulugunya? Bro. No, n'obukulembeze entebe bamala ne bagifaamu. Eno kampuni. Ege, gino gye bayita true definition of a figure. Naye kakati eyo gye bayita diplomatic way of being a dictator. Dictator. Bulijjo bagula dictator nga sikirabangako. Waliwo eri diplomatic way y'okubeera dictator. Obuuza ogenda n'ogamba nti kino ekiti kino sikyagala wano. Wamma mulaba ekiti ekyo kisaanawo, abaagala kibeerewo muwanike emikono. Nze saagala kibeerewo, abaagala kibeerewo muliwa. Buli omu ng'ayagala kiveewo kubanga ne dictator takyakola ki? Takyagalawo. Kakati naawe otuuse okunsaza. Omukulembeze ngamba kati Hitler. Ono Hitler? Ate Hitler yali mukazi. Leka naawe ate kwogera. Tetwamulaba. Nze namulaba. Yali musajja? Yali musajja naye nga muddugavu. Kati yawa ani muddugavu wano? Tewali muddugavu wano. Kitegeeza tewali afaanana Hitler. Waliwo omuddugavu. Ali ludda wa? Bwe bakugamba nti oli muddugavu n'owakana najja abiri. Kikkirizibwa omuntu okuwabira omuntu. Ono anvumye obuddugavu. Ng'oli mweru. Ng'oli mweru. Nakyo nno bajja kusala 10 okwegaana langi yo. Nazaalibwa ndi muddugavu. Tobikkula. Sabuka buli lwakuna essaawa zibeera 12 Shamim Manja mba ntuuse ne Sunny Case Kosane Mzee Kagato. Muli mutya aba darling? Tuli luno. Muli bulungi? Masavu. Masavu nnyo. Waliwo ayinamu ekitali kituufu mu ye. Kwa baito okwemulugunya. Tuli bulungi. Naawe okola n'omuntu ne yeemulugunya. Waliwo yenna yeemulugunya nti atulugunyiziddwa. Bw'oba oli bulungi. Ate oli bulungi ate ne weemulugunya. Obulungi bwagala okubeera obulungi kwagala natutta. Embeera ennungi yeyagala okututta kuba enjala enzitira na wano. Tuli bulala. Kuba bulungi kuba nteebereza okuvaawo ndye. Ate nsubwa. Oleke omuntu. Enjala waliwo gweruma. Tuli bakufu. Simanyi singa sibadde kisoboka bantuleze ne tutakola omukutu guntuulidde. Mpulira omukutu gundeese otulo. Guntuulidde. Waliwo ayagala kumma okumpaanako. Ffenna. Leero wanyumye bambi. Olinga malayika. Maaso mbira. Maaso mbira. Bulijjo onyuma. Leero kisuseeko. Ofaananidde ekikazi ekikola mu nnyonyi ya Qatar. Oyinza okulowooza nti baakuzaalira New Zealand? Gwatuula akakiiko akapya ka Trump. Olinga munnamateeka we. Ono alabika ye banka gavana wa Bank of America. Wagundi bagiyita batya? World Bank. Switzerland. Ennyambala gy'oyambadde. Olina ekiyitibwa earring. Ziringa eza Lady Diana omugenzi. Pitirivu. Oli queen. Princess. Princess Diana. The only lady. Tosobola kugamba mbu ezo za mu Uganda. Bubbles Beauty bali awo ku New Pioneer Mall bakola ku nsusu genda babeere nga ate bakukolako. Ate gwe ayagala okubeera nga opangisa ku mmotoka Ali Car Rentals ali Boston, Massachusetts. Oyo genda abeere nga ate akuddaabiriza mugagga wammwe. Oyo ye alina ebika by'emmotoka by'otalabangako. Feeyi nnaŋambya mugagga amwepikira. Sikitegedde. Ani yepikira? Feeyi. Bwe bagambye nti oli ali ebikajjo n'alya n'obeekawo. Erinnya lye lyemugwanyiza Feeyi oba ye omuntu? Ye ng'omuntu. Feeyi ng'omuntu. Yeegwanyiza erinnya. Kati nnyini linnya. Oba yeegwanyiza agamba nti singa kampuni ye gye bayita Ali Car Rentals. Bambi kitalo. Era adda nga mbagambe mumukubireko. Tukubirani? Basi ki? Basi ki? Bwe mwogerako n'omugamba mwogera n'omugagga. Kakati obanga yannyimye katogo katagweza na mutwalo. Nze mukubire paasi evaamu obukadde. Ng'ovudde ne ku ekyo ng'olowooza nti omugagga baamubuulirako nti ali ebikajjo ndowooza yawulira nti ajagala nnyo sugar cane juice. Kitwale nti gwe anajja mu bukajjo bw'ekawolo. Kitwale nti gwe Ali. Nze Feeyi. Oyita. Wano. Bwe wabaawo omuwala ampita naye lwaki nze aliwo Feeyi. Oli muwala oli mulenzi? Oli muwala oli mulenzi? Naye mujjukire Feeyi ewaffe. Akyayogedde kya kisiru nnyo, kyayogedde kya kisiru. Owaffe tetumulaba ayogedde kya busiru, otunudde wa? W'oli. Kaninde ku bakazi. Ndi mukazi? Lwaki onnimba? Ndi Munyarwanda. Ndi Munyarwanda. Ogwo omuviiri ogwo gutuukumye olinga empologoma ennume. Nja kukasiba akaviiri. Omugagga tayinza kuba bigambo bwe. Omugagga tabimanyi. Anti kati nze ndi mugagga. Omugagga manya gy'azaalwa. Ayita Muleke Embolo National Park. Empologoma aziraba. Abadde yeebase oba agambidde ku ssimu abadde wano? Abadde mu program n'agamba mbu kale Mukama bannaye ngenda okanga mpa Ali. Ng'amuwaje. Ne Mukama naye tannatuuka kugwagwala kutuuka. Mukama ali busy. Mukama alina ebintu eby'amaanyi by'alowoozaako tayinza kukola kya busiru. Waliwo ensonga ze tulowoozaako ez'amagezi tudde ku ezo. Alowooza kununula bantu baasibibwa ng'ate oddira Feeyi oddira kakajjo kakajjo ka mmetta. Akaluba ng'ebbanda. Aya amanyi ayogedde byekisiru naawe. Olowooza nti tonakkirizanga muntu wadde. Omugagga yabatumidde. Ali atya? Agamba atya? Omugagga yabatumidde. Ali bulungi? Muli bulala. Omanyi omanyi omugagga ne bw'atumira butumizi kimala. Nze okwogera bwogezi nti simanyi gye bali. Kimala. Era ng'anywa akatunda akanyogoga mu ttuntu. Olwagala lw'abaagala. Osobya. Wangi? Abange! Naye Ali. Kyokka Mr. Ali Car Rentals. Omanyi nze ate nno nabadde njagala. Wiiki eno nnina obbakolako. Just munyiiza buli we nzija nga nja bbakolako ne nnyiiga ate ne ŋŋenda ate ne alina abaana. Ate nno omuzadde tanyiiga. Tonyiiga nnyo. Tanyiiga. Tosiba busungu mummy. Omuzadde tasiba busungu nze kuba ŋŋenda ne mbeerawo bwe nti ne ndowooza wabaawo lwe mba njagala okukuba. Ŋŋamba nti omwana wange mukuba atanyiige naye ne ŋŋamba olw'okuba omuzadde tanyiiga bw'atyo lugenderezo. Nenkireka era ojja kulaba abazadde bangi bw'aba agenda okuba omwana oluusi oluya alukomya mu ki? Tulina kati kubugiriza. Anti toyogera ebyo byakuba kuba biki bugiriza bagambye omugaga ate bw'ogamba nti tokyamukubye oba tobugiriza nze kankubuulire ku kikwata ku lindako owandiika. Awandiika ki? Atereeza namba ze essaawa zino kati tumwetaaga nnyo nnyo. Okitegedde? Neetaaga gye mwetaagamu. Okimanyi nti wakiri olutindo lwakiyira lwabika ye ne musigaza. Nze gwokimanyi essaawa zino nempulira bweyitu bwempulira omuntu ng'ayita Shamimu nze ayita. Mimi Zigama ku Sapporo Road genda ofuna obukaya hijabs ennungi. Hijabu ennungi awo ku Mimi's Glamour. Enamba y'essimu eri 07 02 935 78. Akakubo twakakola ka chorus tekyali kwemenya ovako kaweweevu. A good shop with a new look and quality not quantity. Yeah. Yeah. So we tuli wano n'olunaku olwa nno Chameleone abanoonya. Chameleone munnange kiri kye twabadde twogerako nakitegedde. Ekyokugamba okumulongoosa. Omanye eno bwe luba lwakubiri eri luba lwakumeka lwa Mande. Kaakati yali agenda nti ebulayo ebbanga bagenda mulongoosa. Ku lwokubiri lweri. Ng'ate eno lwakusatu ffe nga tulowooza nti yali alya ku lunaku. Kitegeeza ku lwokubiri lweri bamulongoosezza. Bamulongoosezza. Kuliko operation wamuwulizaako. Njogeddeko n'omu ku bantu. Ali mu mbeera ki? Ng'embeera ye ennungi yamaze okulongoosebwa. Naawe wetwamulabira yali ebulayo some 17 hours okukola ki? Kitegeeza yali akyasobola okulya asobola okwetonda. Nze kye nali ngamba nti akoze ebyokulya ki nga bagenda omukola ki ate naye yennyini gwe mbadde njogera yagambye nti ki ekituufu kiri nti oba ogenda okulongoosebwa olekerawo okulya ng'ebula essaawa 10 na 12. Ate era nange kye namugamba nti nze yasomako obusawo. Kitegeeza ebigambo byo bimenyeewo. Menyawo ebigambo byo. Menyawo ebigambo byo. Abiri mbijjewo nti yali alya ng'agenda kulongoosebwa. Nze eno gye nali nze ndi wala ndi emabega essaawa 9. Essaawa 9. Bulamu kugundi kwe batambulirako. So nali njogera nali manyi nti nno aliridde mu budde bukyamu naye nga obudde bwali bwebwo era ali mu mbeera nange kennyini nantumira. Wanika. Era nange kennyini nantumira. Kutupa ebiri muno. Agamba omanyi bajja kusuwa. Gamba nze kagatto wanika. Ono ajja kunyiga. Linda kusooka wanika. Gundi yono sibagiza nnyo. Nti Kurani. Eno si Kurani gundi nze ndi musajja amanyi Kurani kye ki. Kale gamba nze kagatto. Gwani. Omenyewo ebigambo by'oyogera. Gw'ova mu nkambi ki aŋŋamba mboli kagato? Oŋŋamba ngani? Stupid. Nawe stupid. Tonteesatiisa munnange. Nja kugamba. Guno mwaka muba. Nja kugamba abaana ba Kamiri bakunkubire. Nange nina abafanguuni. Oyinza okwepankira kwabo abaana bagundi. Producer, kati, mulamwa guli ki? Olunaku olwaleero gwamanyi. Olunaku olwaleero tulina omulamwa mu ddiiro wano era nga bwe tukola wano ku Sabuka embeera tuteesa eno side ne side neteesa ate netumala ne tukirekera abantu. Naawe ne tukugamba teesa naffe awo mu comment section. Omanyi guno omwaka njagala kuba na mikwano. Tulina emikwano. I want to be with friends. Naye egitanyiige nsobola okukuvaamu ekyama kyo nga sirina waaka nenkiteekayo nga gwe gugenda okuba omulamwa. Olwo nze nensigala wa? Ndago naffe abatula wano n'ababeera ku pano kasitambulwa ekyokukola. Kati ofuuse nga mpologoma zino enaka ennyama gyeri ebbali bwebulayo ng'alya ku mwana alya ku mwana gwayo. So njagala okubeera nga mbategeeza omulamu oguli mu ddiiro. Omukyala tulina incident y'omukyala. Omukyala bambi alina abaana be basatu. Yagenda mu kubanga azadde abaana basatu obufumbo ne bugaana n'abeera awo n'afunayo omwana atta omulala eyajja eyamulabirayo eyamulabirayo n'abaana be basatu n'amugamba nze nkutwala wenna nga abo munnange amutwala nga batuuka mu bufumbo ng'omukazi alinamu abaana baaba basatu nga omanya gw'owasizza azaala tobuusabuusa kama ng'amuyamba ng'ayongerayo n'ow'omusajja ono amututte bawera abaana oyo ajja kuzaalira buli kika bana. Omusajja buli lunaku amulangira abaana bana basatu be yajja nabo. Abamulangira atya? Muli emmere nnyingi baana bo tebategeera nodda awaka wonna mbeekulonjerere abaana mummenya abaana bo bammenya kitaabwe ye akola mulimu ki oba awaka wano sigenda kusobola kukuza baana be saazaala mukazi yamaze sizaala bakuzire nga bumbuzi naye bwe yali amukwana yamugamba abo bange bange yali alowooza omanyi abasajja bwe baba bakwana abakazi abalina abaana babagamba abo baana bange abaako omuzimu. So omukazi yekyaye n'akwatamu ebintu bye n'agenda n'abaana. So ekibuuzo abasatu bonna bana n'owa omusajja. Ekibuuzo kyange kiri nti abasajja bw'aba akwana omukazi alina abaana, omukazi ajje n'abaana be oba abaleke? Ate wange essomero oba dormitory? Nedda, tokirowoozezzaako. Balowoozezza lema kulo kati gwe ekibuuzo kyo kirowoozezaako. Ate lema kutufuula bya kisiru naawe. Obuuzizza nti ajje n'abaana bo ono ye n'akiwulira. Nina ssomero ba dormitory. Bagambye ono alina babies home. Obadde asooka ngende ewaka nkirowoozeeko nkomewo. Ono alina babies home. Tukola bintu bya kisiru nammwe. Ate naawe lema kulowooza nti ky'oyogera kye kyamagezi. Kyekyo. Bw'oba okwana omukazi ng'omanyi nti alina abaana. Kati onaayagalako ye omukazi oyo oba omwagala oba toyagala baana be. Nkusanze kadaala ako w'otundira akamere. Abaana tobalina ku mugongo. Kakati nakye nkubuuza. Gwe singa omukazi kati akufunira awo. Ogwo omuviiri gwo ogulekaka. Ndowooza ono mwana. Oyo mwana wo. In fact gwe olabirira n'enviiri okusinga omwana. Ndowooza naye kale bulirayo omwana gw'oteekamu ssente okusinga enviiri zo. Ate namufunye sinamufuna. Tokiraba nti ye mwana wo kati gw'olina. Kati oyinza omuleka eka. Ebyuma byakugwako. Ebyuma byaki? Ebikola omwana. Ompita roboti. Kakati oba okimanyi nti oli roboti tomanyi kye bakola kufuna mwana. Oli bize. Ndukufunise. Ani? Ggwe. Anti omwagala nnyo ndukufunise ggwe. Bannyoko bonna baazaala. Haa, oli bize. Ndi bize. Gwe nze nkuba olubuto olekana myezi ena gwe nze nkubuulira. N'oyo obuyembe nga sirina bwe mbukuwa. Tonda mukungamba bya kisiru munnange. Tonka bagenda kunkwata leeti owa sinazaala. Bagenda kunkwata leeti. Bw'oba papa okuzaala zaala bibyo. Ani ya papa okuzaala? Anti alumirirwa nnyo sirina mwana. Oli bize ndukube ggwe. Nkumeeza akapiira ggwe. Gwe muggola amaaso. Gwe nkukuba olubuto ggwe. Nabe wamwe ne bakutenda. Walukubaani? Anedda nkubuza oli bize. Toli bize oli bize. Gamba mutoli. Wano nkuwemu akapera. Agasajja gano gaba gakalu banna. Gaba gakalu. Yasoma ebyekisiru ggwe. Gano gaba gakalu. Nkuwemu akapera. Twalisa mu muli mwe musiyagira omwo. Kati oyagala kukola olubuto mangu ago. Nkula emimwa ggwe. Nnyoko. Ddamu oyogere ebyekisiru. Ddamu oyogere ebyekisiru ggwe. Eno tewabangawo olunaku n'olumu lwe tutuulanga mu kisenge. Ono sigenda muwona. Anti tojja kumpona ng'oyogedde ebyekisiru. Bajja kunkwata leeti eyaki. Bw'oba papa okuzaala, bw'oba nnumiriddwa sirina mwana, mumpe munterekere. Ani? Ndukube ggwe. Nnyoko. Ayasama yasama. Nze mbadde simanyi sebo oliza olimala kujja lunyolya. Abulahamu yazalira ku myaka emeka? Ani? Abulahamu. Kakati naawe oli Abulahamu. Tofaayo. Gwe mavini. Bw'oba nnumiriddwa ndukube ggwe. Ddamu nga betumbaavu. Ddamu nga betumbaavu ggwe. Tonkubira bwerere lubuto nvaako. Nukuba nengenda ku kyeno gamba omwana tata w'omwana yafiira mu lutalo ggwe. Kyokka zaali nga tekanfaanana. Otiya ensolo ombuli oba wayendera ku lubuto lwange. Wamma omulamu ogubadde ki? Nabadde nkubuuza nti omusajja bw'oba okwanya omukazi ng'alina abaana ogamba otya nti ate abaana tobaagala? Omukazi olwo bw'omwagala nga abaana be tobaagala? Nze nno nkugamba batwale ewa maama wo. Njagadde baana oba njagadde mukazi? Teyagamba nti alina abaana. Abaana wange si ndi musinga oluumu nkukwanye nkuyambye nkukwanye. Ate ojja okalakala n'abaana. Ssebo kakati oyagalayo abaana abateekewa ng'ate wabadde asula yabadde abalabirira. Baleke obadde osula nja sasulawo. Aluwa. Bw'oba tosobola kulabirira mukazi ng'alina baana ate ogambe nti tusule enju mwe bali. Ye ng'oli mukalu nnyo. Nze bwe ntyo naawe. Bale temutumalako mirembe. Ntandika ntya okuvujjirira ensigo etali yange. Ssebo nze bonebone. Annaye. Omusajja kyayagala okunkola nze ngenda kuva wano. Nkuba oyo. Oho. Baladde wa mama namugamba omusajja anzita. N'obusungu nedda bwe baba nga buli gwe bagenda obuuza kitozaala kye answer. Naye nze kye neewuunya wabula nze mbabuulira kino mu buntu. Nze nagenda okuzaalibwa awaka ewaffe waaliwo abantu 18. Naye nga abantu abaliwo awakaawo abantu 7 bokka be baali abawaka. Ng'abalala tetumanyi gye baakola ki? Gye baava. Ng'abalala bajja n'abapakasi abaali bakola awaka, ng'abalala baana ba mikwano gyani jjajja wange. Jjajja yabeera naffe ebbanga lyonna ng'atuweerera atulabirira. Ne tutuuka abamu bayita baganda baffe, abalala bataata baffe, abamu ki, ne twakizuula tukuze nga bakuze bakaddiye bafu. Abamu si baganda bammwe. Nga tulaba bafudde, abamu bagenda baziika walala, ne tubuuza nti lwaki abo babaziika eyo, nga lwe tumanya nti sibaaki sibawaka. So mu byonna kye njogerako nti kiba ky'amagezi nnyo omusajja yenna gye bufa ne gye bugenda ng'obadde ofunye omukazi nga teyakulimba, nga yakubuulirirawo nti nina ki abaana. Abaana abo beera nabo balabirire nga bw'olabirira maama waabwe. Okuggyako abasajja abamu balina ekizibu nti bw'atuuka ekiseera ng'alaba omukazi aluddewo okuzaala atandika okweyigaanya baki abaana. Ate oluusi n'abakazi oluusi baba n'ekizibu kimu nti ate atijjisa nnyo abaana be awo okusinga ate abaana b'omusajja omusajja alina. Oluusi kiviiramu n'abaana ab'omusajja okuyisibwa obubi ne batuuka obutalya nga alaba abaana be be basooka okuba nti balya. Nedda kati tugeze okwanya omukazi aze n'abaana aba basatu nga bw'ali oguze akakokoko ku baana abo kuliko omulenzi omukulu, sebo yalya nkoko nkulu. Anti sooka ebintu ebiruma abasajja bitono, nze nkubuulira. Otegeera bw'oba olaba nga amaka gagenda kufa ku nkoko yonna yonna omusajja yemuluma. Ki ekiriweesa omusajja ekiriwa mu maka? Tebikyaliyo ebyo naawe, enkoko nkulu yeweesa omusajja. Tetukyali ku nnono. Olina akamiro gw'olwojeerira omusajja balo gwewangadde n'omululu. Ebyo tebijja kukola ate mutuggyeko. Owangadde n'omululu gwo. Olwokubanga omululu wafuna kuliimu. Tebikyaliyo ebyo omusajja gyebiri byakoma mwaka kyasiruwala. Byakoma mwaka ki? Kale njagala kakati si mbadde ngenda kwogera ekintu naye kiyinza okuwandiisa munnaka. Nga mu luwombo lw'oli temwali mu nkoko nkulu. Senga awo yandimugambye nti aa gigyeemu byaggwawo. Mukwano twagirya. Baani? Yalimu. Enkoko nkulu yalimu n'agirumako n'ogamba nti mbiitaayo ogusooka n'akuwa n'olumako. Siki? Abakazi abajja n'abaana ewaka bamanyiira. Tewaliiwo. Kakati ate gye mwalya mwagirya wagisokoola nti mwagirya togambye nti mwagirya wagisokoola. Naye tebikyakola. Bikola bikola tukyali ku nnono. Kakati ogundi bw'aliba afumbirwa lagiba ng'ogamba nti tebikola. Bw'oba tokifaako omusajja aliba amuwasa yakifaako. Kyekyo ekitiibwa omusajja nga w'e Masaka nga yayagala nkoko nkulu ye. Kakati ojja kulaba genda kyalingi wali n'okyalako e Busoga. Omanyi kye bakola? Bw'oba omusajja bw'oti kajja. Bw'oba omusoga bw'otuuka bw'oti omusajja omusoga okupima bakuwa akakoko akato. Akato? Nga tekannakula? Bw'oba kiyo kiyo owako. Ne balaba bwe weeyanza bw'okagaana tebakuwa nkoko, tebakusalira nkoko. Bwe buwangwa bwabwe. Omanyi mmwe mulina pulobulemu emu. Eddiini mwefudde abalimanyi ennyo eddiini okusinga ki? Obuwangwa. Ate nkinnuma nti kwekuba nti gwe wandibadde bino ebintu obimanyi nnyo. Okusinga abalala. Gwe wandibadde obimanyi nnyo. Kubanga buladoowo yagikutta ate sirowooza nga wakugita kati. Kakati ate oyasama ki mbu byo byaggwawo. Kati yali ayimiriddeko n'alangirira nti ennono zaggwawo mu Buganda. Mbu twagirya. Omanyi ekitiibwa ekiri mu nkoko nkulu? Okimanyi ggwe? Okimanyi nti enkoko nkulu waakiri aba ye musajja mu maka. Kakati tofaayo kye kimwongerako. Yalina obukulu. Gwe naawe bw'olibeera omusajja bw'olikyala ng'obagamba nze yange mugirye. Naye toddamu kwasamira ku nkoko nkulu ya musajja. Okitegedde? Oyo gali amaka gage. Omusajja agula n'ejjambiya n'akuteba ng'akubuuza Ogwo mululu nammwe mutwale eri. Bwagiridde kiba ki? Bagenda Omukazi kwewuunya agiridde. omukazi. Bakubuuze nti kiki omusajja? Muno omukazi bw'alya nkoko nkulu kye. Eki? Ng'oggye amaka gani? Era nkugamba nti nkoko nkulu Sirika. eridde. Kiba kigaanye. Nkoko nkulu tuba tusiikamu ku Takiddamu. nkoko wali tuzirya. Obugayaavu. N'ebibumba. By'ebibumba byo. Yeewuunya omululu gw'olina ku nkoko. Omanyi kw'olabira omuntu omululu gwe. Omuntu atawone bubbi abba nkoko. Okitegedde? Obanga Oba ggi. enkoko emanyiddwa ebifo ebigibaamu Okitegedde? omuwendo gwabyo. Naye oli bw'asobolera okukibba obubbi tebuwona. Okitegedde? Kuba enkoko enkulu ebaamu emu. Emu. Nedda tugisiba tuzisiika ne tubye Nga tusooka musiika okulya ki? obugi, ekibumba Anti maama n'enkoko. ewa maama wo. Ewa omusajja? Ewa ewaka? Kyaka mulira mu nzikiza kujeka ettaala. Tubulya. Mu kyalo ewammwe? Ewaani? Wonna we tuba tugenze. Bwe tubujja tujjamu enkoko nkulu zonna n'ekibumba n'ebiki. Taata wo akyalire maama wo? Nze taata ntabeera ne maama. Kyava wamma kyava enkoko nkulu emigenda bw'eti. Tugirya nkoko. Naye kati nze ffe tukugamba omanyi wabaddewo ebintu tuba tulowooza. Nedda daddy kyembuuza ky'omusajja batamuwa nkoko nkulu what happens? Kitiibwa oba kimuyisizaamu. Wallahi nkyamwesibwa kyemuwa emmere nga nfukamidde nkola biki? Kati awo kati awo lekera ofumba enkoko ewaka. Problem weeri nti ojje waliwo ebintu by'oleeta otandise I need a dot-com era guy because like me I cannot be with you guys. Kati tulekerawo okuteesa kubanga waleese okuteesa nga tulina bye tuteesa. Lekerawo you don't you need a dot-com boy. Odde ku nnono. Gwe bagambye nti dot-com yo nsiru nnyo teyagala bantu bamanyi culture zaabwe. Nkoko nkulu ejjako omusajja okuba nti nno yazaala. Gwe bw'ogirya gwe musajja ewaka. Omwana bw'agirya ng'omusajja si yamuzaala. Ekitegeeza abamusangiwe oba wajja ne kabbaako. Olima mukaana. Kebaka naawe ng'onaavuddewo. Otegedde. Omukazi yenna ajja n'omwana mu maka n'amuliisa nkoko nkulu. Kitegeeza bw'ojja aba ne kabbaake. Naye nze nno nkubuulira ekintu kiri kimu. Bw'oba okiwakanira kakati kiri kimu gwe bw'oba olowooza bw'otyo zino program bwe ziti zijje ku ki ku channel yo kubanga bwe bakubuulira ekituufu oddamu ayininda.com boy oba .com man banayamba tugezaako tonzijaako ndowooza yange. Endowooza yo nze endowooza yange neebuuza omusajja bw'atalya nkoko nkulu kiki ekibaawo? Ebintu bino bwe baali babirambika tebasinziira ku ndowooza yo era bakimanya nti abalina endowooza yo bangi naye bagenda kuvaako tebagenda kugendera ate ne bakizuula era nti abalina endowooza yo be bali bannyinaabwe ate nga bannyinaabwe be bakatikkiro bano balina ddamula naye ate endowooza ya mwannyina w'oli alina ddamula ate buuza mukulu wo baabawo mubuuze nti enkoko nkulu omusajja yagirya oba mukazi oba tugisikire obwana olw'olumu lutya enkoko ogiridde lwalumu oba enkoko ekyuse n'efuuka kyennyanja kakati eki ng'omugamba nti nabajedde njigoba enkoko nkulu n'ebuukamu kiringa fumba kyennyanja wako omusajja n'omuwa ekikira omusajja wakitwe si yali ekitwe wakitwe omusajja alina kulya osobola olya ekitwe gwe olaba obubbi n'obukumpanya olabye obubbi bw'olina kimuwa omugambe mpaamu eriiso omusajja yali ekitwe era obukeranga ku makya n'ofumba ebyennyanja bibiri akaanako oli omutwe otandika omusooza olyagulya tosooza omusooze mu maka g'omusajja waliwo olabye kali ekikira nga bw'asooza kakati ebyo bikugamba tuli bantu bakulu wawulira by'omugamba toteeka mu myaka gyo kale eno mmese ntegeera by'abakulu kakati nze nkugamba bwe nti omusajja yali enkoko nkulu oba mulembe ki oba mulembe bw'oliba ogenze bw'oliba ovudde mu Buganda ng'oli walala awo ng'okola by'oyagala but when you go to Rome do as Romans do va bw'ebyo ate mulembe gadde tukomu ate biki kyova olaba abantu abasinga obungi bonna beegomba nnyo ennono zaffe kyova ate bwe tuzikola batandise nambo bayingizaamu enkola kiba ki bwenjira bwe nti nawulirayo ayasama nfukamira ntya nga ndi My God, mfukamirira ntya kabaka nabuli okisamba ebibeere ebyo bikyali abeera nali ngenda kisamba tebetaaga musamba nze wendi anti kiringa kukeera ku makya ng'ofukamira obubuuza omusajja ng'ofukamira banna mpulira engalo kakati kale ofukamira ng'obuuza obuuza musajja nankani omugamba hi nnyoko wallahi kali mu bintu mubikalubya mbuno simanyi okwata akakeeka n'ofukamira ku kitanda akakeeka akakifukamira ku tiles lwaki nfukamira ku tiles oyagala kufuka kale fukamira ku buliri neda kambuze kambuze ng'ofukamirira omusulo ng'ofukako maaniina ng'oguwa ekitiibwa olina akabaketi k'owa ekitiibwa akabaketi wali towa ne weewombekana bulungi nedda mugamba ne mugamba hi honey hi nnyoko kakati nkugamba bwe nti omusajja bamubuuza nnyoko naawe nze onyiiza olina byokola ebintu ebyekisero si gwe yandibadde abyogera omanyi waliwo ebintu omuntu by'ayogera nedda sifukamira ojja bw'oba tofukamira tofukamira kirungi nnyo okola bulungi era ensi ekuwaana oli muyitirivu tofukamirira balo oli muyitirivu omanyi abantu bangi nnyo abantu bangi nnyo waliwo gwe nasanga ng'ayambadde akagoye kakoma eno olwo nze nkole ki nze oba wano wempulirira emirembe nga ye alowooza nti anyumye naye ng'atambula n'ennajju eringiza najju yali atunda gundi byambiya ennajju ng'eringiza okutambula nga Nga bw'otuula bw'oti oli bw'abeera eri. Alengera akapale wekekoledde ki? Omusajja. Omusajja nga yatudde. Mukazi. Ng'ayambadde akagoye kampi naye nga ye akyenyumiriza nze sisobola kwambala ebyo bivuliya simanyi bipeteza ebiwanvu n'olaba embwa naye kati neeno embuzi mbuzi sisobola kufukamira musajja agamwa ojja ofumbirwa bakazi banno nga mu kukyala wafukamira ng'ogamba ebintu birye wakomaawo kati wali weereega ki ebimwa bino lwaki wafumbirwa mukazi munno mbadde nga n'abawala waliwo eyerangira luli nti asobola okuwasa lwaki wafukamira lwaki yo si ye yagenda n'ayanjula ne tukufukamirira. Ffe tutategeera. Batya. Kyogamba omusajja we mugamba hi good morning honey basi mu. Tolaba nti no totegeera. Kamutanga gwani. Nze Shamimu. Shamimu ki? Mayanja nedda mutima omuyanja. Ab'omutima omuyanja mu kika ekya ewaabwe gye babuuza hi. Olyoka ogayula agamwa. Nedda nti okufu. Ab'omutima omuyanja be babuuza hi. Njagala kumbuli ab'omutima omuyanja abo abalina n'eddamula be babuuza hi. Tokiddamu. Tugende ku kirala. Tuddeyo ku mulamu. Gwe tuliko. Kaakati mu byonna omukazi omusajja yenna waliwo ensonga ensonga weeri. Ekikulu tulina ebintu bimu abantu abamu baakulira mu mbeera ey'ekinaku abamu ne bakulira mu mbeera etegeerekeka. Omuntu omu bw'akula bw'omugambako nti gundi ebintu bino bikwate mpola mpola kubanga tubigula ssente nannangira ebintu nannangira alowooza omulangidde ate bwe nkugamba nti ebintu tubigula ssente gw'olinawo omanyi obabironda olyoka ogambe nti nkulangira ate kyakubiri bwe nkugamba nti abaana abo engeri gye batali bange sandyagadde nnyo ate n'ekyo kyabange abaana b'okukkiriza okuwasa omukazi abaana baababo nedda nti tetuganye lwaki omukazi bw'omugambako oba n'ogamba ku baana agamba abaana bange kitegeeza omusajja okyamwagala gwe wazaalamu. Kakati ekyo sikiganye nti abaana nti baba bange naye olowooza nti singa abaana bafuna ekizibu nga bali ew'omusajja ono gye yafumbirwa omusajja banaagamba nti akasita babe bagamba muzeeyi mwana w'omusajja kati otegedde nti n'abaana abo tebaba ba musajja ono otegedde nti abasajja omwana tebaba kati bw'abagambako nti abaana abo engeri gye batali bange ddala kituufu tebaba babe wadde nga kale ye abatutte nga ki abafatherinze essaawa eyo olw'okubanga kitaabwe tategeera ate naawe omukazi wali totegeera kimala kufumbirwa n'ofumbirwa omusajja atalina magezi. Niyo omwana omukali naye abaana basatu otandikawo bizinensi. Nedda mukwano gwe oba tewabakkiriza nakugamba abaana nina ne gwe mmanyi eyatwala ate wabangamba omwenda namutwala waliwo ekyali kati nze bwompasa ompasa n'abaana bange aluwa nina abaana nina aba adoptinga nina bafeyi bembeera nabo nina baani bonna ngenda nabo ogira bonna bonna nkukkiriza n'ojja nabo feyi oyo ye omuleka oyo omuleka n'omuggyako lwaki mwana yegwanyiza n'ali yegwanyiza n'ali kyekakoze kya kisiru nnyo kantabye ne kampita bwe kiba kibadde tekirina antidote otandika otya kaka alyoka oyo ayingira woyo ne mudayo kwata olaba yangobye ku kamere wano gy'obeera akaguze emitwalo olaba yeraga alina ka B&B just kalumu kamu eya B&B yasimanyi eya B&B kyekyo eya B&B ola kalumu aka gisulamu n'ennaku ssatu nga simuwadde wadde omutwalo tugenda kawamba ngenda gisulamu ennaku ssatu okunzikiriza n'abantu bange bonna benzija nabo bonsanze ekyo sikirinaako buzibu naye tebabeera we tubeera nedda mukyala oba ofuuse namulindwa yagenda mu nju y'omusajja n'alekamu ne famire yonna ne maama ne sengaawe ne baani omukazi waba akwagadde omusajja bwe mba nkwagala nze sikulinaako buzibu oba ojja n'abaana bo b'ozaala biological good children sibalinaako buzibu naye bw'ojjako ne baana extended family awo ojja kugenda ofumbirwa nze sibalinaako buzibu abaleete bw'owulira ng'olina relationship y'oyagala oyingira endala kwata abaana bo bateeke wa maama wo tujja balabirira. Omukazi ajja n'abaana aba n'amala ewa emyaka ejja ng'agamba tanneetegeka kuzaala. Ewa b'okuza ki singa nkutuka n'enfa. Kakati ate ekyo bw'oba mbadde ngamba bwe omuntu wakusanga kati oyinza okunsanga n'omwana nga wa myaka ebiri omwana osuubira okuzza ku mwana gw'onsanze ow'emyaka ebiri ng'ogenda ofumbirwa enjovu laba nnono yemala emyaka ena nga emyaka tukwana bambuto nga ba myaka ebiri oli musiru oli amugamba n'omugamba nti ate bw'ozaala olwo olulimu njagala mu myezi ebiri egiteekemu olulala gwanti kye bava batakuwasa ojja kudibirawo nnyo beerawo mu myaka ebiri tukwana bambuto oli n'amanya nti bw'aluzaala emyezi egi nga nteekamu omwana omulala tumenya nga balindira ne kuleeba tumenya zitali zaffe ng'ogamba musimanya myaka ebiri bw'oba tosobola kumuzaako beerawo. Ye maama muli mu nkongolo gy'olinamu. Oba maji wakazala gagwamu. Omwana wasaze omwana wani. Soko bereri omute omuwe time ng'oli ewekisajja ky'ekisiru. Genda genda gy'obadde. Omwana akyali muto. N'olwekyo agira aliira wa. Agira ebiri biridda wa. Kuba maama we omwagala. Maama we bwe mba mwagala. Kakati maama we bwe mba mwagala kyenkola nga mugamba maama ono gwe njagala sigala wano. Omwana. Kyaleka alina yakutumye ku mulamu. Bali mutute. Bwe ndowooza toyagala bwagazi mukazi afune bw'atuula. Naye omukazi bw'aba ayagala okufuna w'atuula mukitegeerakanako n'omusajja. Nti munnange naye anti gwe si gwe osalawo ayagala okukola ki? Okujja okubudama naawe oli mmomboze. Ate omubudamya bubudamya. Obadde wamwe. Olemereddwa wonna wonna. Siba siremereddwa oba tolina kyonna. Era akyazunga nnyo n'abaana be. Azunga nabo. Ate nga kizibu. N'abaana mbwe aba akuyambye. Bw'oba omuyambye. Mukwano temulekera awo. Omukwano aba ayagala njagala. Omukazi omusanga alina abaana basatu. Lwaki abatagenda n'ayagala mbeerera? Wangi? Ki ekibeera ku nze yazaala? Ng'ate waliwo gw'abonaabona. Abazze kumbudamya. Lwaki tugenda kwali expensive? Mukwano agende. Tomanyi nti gw'ate oba ennaku emba ekuggunza oba mwangu wakutereeza. Osanze ndi bulungi n'abaana bange. Oli bulungi wanga osula ku lubalaza. Lubalaza lwawe. Buli kaseera nawunyerera wano abaana bano. Olina okuguma. Bw'oba ng'olina abaana. Abasajja mba mutuwasa n'abaana baffe. Mumanye nti mulina okwagala abaana. Sebo omala okuzoya omwana n'omugamba genda gy'oleka n'omugamba nze mmanyi taata wange mu maka gaani mu maka gaani. Mumaka gani? Nedda ate tokambuwala nnyo. Mumaka gani? Nedda tokambuwala ate kutuukaawo. Omwana bw'olaba taka. Nkuba oyo n'emmotoka ne ziyimirira. Omwana tomukubanga. Omwana tomukubanga wabula omwana bw'agaana nga. Omukuba gw'omuzaala. Ate kati otandise okwasama ebyo. Ali maka gani? Olwo omusajja omukazi yabuuza. Nedda mukwano wange tokubanga mwana oyo. Kakati nze kyenkola. Bategereka bulya mubiri. Nze kyenkola omwana bw'agaana. Ngambuulira nnyina nti omwana bwe mugambako ayogera bw'ati naye okiraba otya. Taata wo lwaki akugambako n'ogaana? Nze taata wange mumanyi. Nga muga taata wo mumanyi era ono si yakuzaala naye bw'aba akutumye oyiwulira. Nze sajja bintumayo ali azaala ababe. Omwana agambye oba okimalayo oba ekyo maama okimmalirayo. Mpulira ng'engalo zinsiiwa. Nze nina ebizibu ekizibu kimu nti nze nnyongerera kwogera na mukazi. Ne mugamba nti omanyi omwana abaana bayigirize nti wano we bali. Si waabwe. Okulangira. Ddala waba waabwe kale si kulangira waba waabwe. Nga naawe onnangidde. Nga nigwe onnangidde nti abaana agambye nti taata wa mumanyi. Lwaki tagenda Naawe ewaabwe? onnangidde. Oba olangira omwana omuto omuteeka mu trauma. Ye tanteeka mu gundi. Ye emyaka gyange bw'ogirangira lwotanteeka mu trauma. Sigala mu depression. Omwana n'ambuulira nti no nange taata wange mmumanyi. Ate si agenda n'akumanyiira nga mikwano gye gizze waka. Kakati nange nga mugamba nange batwale wa kitaawe bakulire eyo. Nange nti abange benzaala mbamanyi. Nkisamba olubuto ne kivunda akataago. Oŋŋaanye okkuba omwana. Oŋŋaanye okkuba omwana. Nze nsamba musambe. Ate olaba muzeeyi kati awo oba ofuuse muntu atategeera. Gwategeera ojja ogamba omusajja akulabiririra abaana. Nga mulenzi oyo aba afuuse musajja munno. Omwana wakulabira mu kamwa nga si gwamuzaala musajja munno. Era omulumba mani to mani. Todda okumenya muggo mulumba mani to mani. Kikone n'okifunye n'okuba embwa. N'ogize n'omukola n'omukuba wansi nga ffere bw'ati. Nagenda okudda engulu ng'akimanyi nti taata omusajja gwe mbadde mmanyira ye yankoze. Temwogera bintu bya kisiru. Maka gani gwe mumanyiriramu? Mugamba bwenti. Kakati gwe Sande towasa mukazi yenna yazaalako bireke. Kakati gwe obadde oyagala mufumbira engeri gye wazaalako. Ani Sande n'obwo obusungu bwakubira abaana sisobola. Kakati nno nze nkugamba bwenti. Gwe bw'oba oyagala abaana bo baleme kubaboggolera nze nkuwa amagezi omukyala. Tobeera na mpisa za muntu musiru ng'ono by'ayogera. Muntu atalina magezi kugamba omwana agambye abamuzaala abamanyi. Okuliriza ki ekyo? Nti tajja bikola kubanga ye taata wa mumanyi. Nzija negamba omwana agambye taata wa mumanyi naye kati nawe mukuze nga kitaawe. Nti taata wa mumanyi. Kola bw'oti. Kakati ati nga mugamba. Kola bw'oti. Jangu affe wano akatebe otuteese lumu. Kakati omwana bw'aba omwana bw'aba ayogedde ekyo nze ŋŋamba nti mugambe mwana wange beera muntu mulamu. Oli bw'aba akugambye kola kino. Gwe tomuwaganya omukazi bulirira omwana amanye embeera gye mulimu. Kigamba gwe ng'omwana taliiwo. Naye owulidde bw'okyogedde kiri bw'okyogambye. Addamu statement gy'okoze. Gwe okukiŋŋamba. Sooka oleke kojja addamu statement gy'okoze. Omwana agambye si gwe amuzaala. N'omugamba otya? Kati gwe kati mbuulira ky'oyagala nziremu. Muleke. Nga muleka. Nga sikiyaga nnyo. Ekyo kitambula omwezi nga kindi ku mutima. Namugambako. Omwana yenna naddala omwana agenda okuddamu ebyo nga naye taata olina embeera gy'oteekawo. Kakati nedda abaana abaana basaana okulabira kitaabwe abazaala. Naye anti ate era kati nkubuulira kino olwaleero. Naye mulimu abasajja nga balangiza. Mukwano nkubuulira kino. Olaba abaana abali ku street okwo. Abaana bwe baweese nga n'obunyira bugira buti. Njagala osibe emmotoka. Okawe buli lunaku nga buli lw'ojja okawe ekyokulya. Naye lumu bwe kali bw'olimala okawa ebyokulya okasitule nti ogenda nako. Kagenda kalimba kaagala ki? Mukadde waako oli akayisa mu mbeera eyo mukasibira mu musana gwe kaagala. Kati abaana abaakula Katonda beyawa omukisa okubeera mu mbeera embi, mu mbeera ey'ekyavu, mu mbeera ey'ekinaku, okuwunyeera n'ennyaabwe, abaana abasinga obungi biba. Ate omwana bw'atuuka okubanga we go through a lot, tufuna failed marriage. Yeah, I understand. If you get a failed marriage, bw'otuuka w'otuuse nga waliwo omusajja akwagadde n'abaana bo, beera muntu mukulu, beera muntu ali omuntu omukulu naye ng'ate ggwe olangira bulangizi baana bange. Ki ekiba kikulangiza abaana? Abaana abaana sibalangira. Ate nze bwe makusanze n'ababo nange. N'abange naawe olina abaana. Omwana wange tagambwako. Nedda kati. Tagambwako. Nedda. Gali maka ga kitaawe tagambwako. Olina amagezi. Kati mbadde njagala. Lindako. Olina amagezi. Gwe osobola okubeera amateeka mu mmotoka yange. Bulungi. Mu parking nsooke mbuuze ku oli ani? Nga lwaki sikugaana? Nkulekawo. Nkulekawo. Nze kyokka ngamba abantu musimangu twalako simanyawo sina birwamu. N'abaana bange naawe nkusanze n'abaana. Ababo toyagala mbagambe. Tebagambwako wali wa kitaabwe. Kati mbadde njagala kino. Bw'oli mpasa nange nja babuulirira. Njagala bagamba bwe nti. Nti bw'obeera bw'oba owasa omukazi ng'alina abaana, abaana baagale bulungi, abaana bayise bulungi nga bw'oyisa, bwe wandyagadde ababo babayise. Naye ne maama w'abaana fuba okulaba nti abaana bo bateekamu empisa ezimuwa ekitiibwa eziwa omusajja oyo ekitiibwa nga taata waabwe, eziwa omusajja oyo ekitiibwa nga bba wa maama waabwe, eziwa omusajja oyo ekitiibwa ng'omuntu alabirira maama waabwe nabo n'abalabirira. Era omusajja bw'aliraba nga enneeyisaayo nnungi eri abaana eri ye n'abaana enneeyisa yaabwe nga nnungi eri omusajja oyo, ogenda kulaba nga we muli temukaluubirirwa at all at any given time. Anti wulira, anti wulira. Buli omu alina enkola ye. Waliwo n'alina abaana nga talangira, waliwo alina abaana ki. Anti wulira, omukazi osobola okujja nga wakajja bw'oti otandika okweronda abaana bange. Tebagambwako. Just bond, bond, bond nga n'embeera eriwo. Ekyo embeera. Ng'oŋŋamba. Kankubuulireyo ekintu kimu, bw'eba egaanye. Bw'oŋŋamba, era nzija nkugamba abaana bakimanyi si ggwe abazaala. Nawe wakatugambye. Shamim, embeera bw'eba egaanye. Okawulidde. Weefuula aliraanye toyireeti. Toyireeti bw'eba ewunya okola otya? Ogiviira. Embeera bw'egaana ng'ogiviira. Ng'owumbawumbako ababo ng'ogenda. Ng'ono bwe yakoze. Okitegeera. Tokaka mbeera. Embeera tebagikaka. Gwe bw'olaba nga togisobola. Mu byonna kye muba mulina okumanya. Gye tulaga yonna ng'okyagambye nti enkoko nkulu yiyo. Oba tolina wodda. Tojja kufuna. Enkoko nkulu teriiko nnannyini, asanga yaagirya. Akizeemu. Asanga yaagirya. Abantu abasiika enkoko ku makubo. Naddala bino by'ogamba bikasasiro. Bikikeni kasasiro. Ebyo. Waliwo oluyambe mu nkoko nkulu. Bazirekaka. Agisiika azirekera bba. Asiriwala ki? Bakazigula mmeka? Nkulu njereere. Mugula nkoko za nkoko zaafudde. Bazijjamu. Gwe enkoko nkulu bwe yagalwa. Ne bookya ku makubo. Enkoko nkulu kyogamba nti nno ozirya. Kyogamba omukazi omuntu aba agenda kwokya enkoko agijjamu ezo ziba za bba. Wulira era bw'obanga ogula enkoko nkulu weegendereze. Ky'oba omanya temulimba bantu. Enkoko yonna ennamba gye batunda ng'oguze ennamba ebamu enkoko nkulu yaayo. Enkoko nkulu agirye. Anti kati ekyo kye kizibu kye twagambye. Akajanja abasajja ke mwatandika mbu alina entebe ye ey'ewaka, ntebe ki? Olaba ozze n'obwana ewaka. Osange omwana ng'atudde mu ntebe yange. Tewali ntebe ya musajja mu nnyumba. Ono mwasiriwalira. Temuliimu ntebe ya musajja. Ewammwe tebagireeta. Enki? Eya taata. Ebyo bisima bitebe bya taata. Tebabireeta nabigaana. Anti lwakubanga era bamanya nti abaana abaliwo tebategeera balinga ggwe. Bajja gituula. Ba mitwe migumu. Oli yakitegeera yali Ate gwe gy'olaba wali ojja gituulamu awo. Ennyumba tebaamu simanya ntebe ya musajja. Ebaamu. Oli muwutufu. Ffenna tutuula mu ntebe y'emu. Lwaki Ani akulimba? Amaka ekikopo kyange ne nkisanga ng'okiwedde. Tewabaayo ekikopo kya musajja. Nze nkyasizaawo. Ne nkyasayasa kyonna. N'obunankani ne mbutwala ne mbuyiwa mu kyolooni. Oyasaaje. Ekikopo. Ate nga kikyo. Kebakiteekerako embuno buno n'agamwamu n'obumwamwa bw'abantu. Nze nagambye mukazi ajja Kaakati nno nkubuulirayo kino. Katonda njagala nveemu. Obufumbo gw'obukalubiriza. Bukalubya nawe obukalubya. Kati obeera otya nga omusajja alina ekikopo mu nnyumba. Kati ekirivaamu kale. Gonda omanye eno sowaani ya musajja, kino kikopo kya musajja. Eno ntebe ya musajja. Olabe bwe sigondere. Olabe anti zooze lumu. Naye sowaani yange lwaki agiwerako omwana w'omugamba mugamba kino. Kakati omugenyi bw'alikyala nga ayagala kuwummula mu ngeri omutwala ku buliri bw'abalo. Anti obuliri buba buli. Kati osirika tewali wali kikopo kya musajja. Ekikopo nze no nenkisangako ne bw'aba ngo ogiwo nga yakinywerako. Gwateze ogiwe. Nereeta n'ennyondo n'enkikuba ne mala nembukwata nembusiba mu kaveera. Nengenda mbusuula mu kyolo. Lwaki gwe oba oteekawo nti gwe oli wa kitalo? Bwe mba siri wa kitalo ng'ogenda ewa nnyoko atali wa kitalo. Nga nze ewange ovaawo. Ate okwo kumanyirira abasajja. Nedda naawe daddy wallahi nedda. Entebe ze baleeta zino eza ero nga mugamba muno omusajja alinamu entebe bakola batya one seat eba ya musajja. Eba yanze wenjaga ngitulamu abaana ebaagala bagituulemu. Taafulu. Komaani. Kiddemu. Kiddemu. Kati kakubulira n'ekyewuunyisa kimu. N'omusajja alina obudde bw'alina olaba TV ng'obwo budde bwa musajja. Bw'akwata remote mwenna. Mwenna. Kimya. Ogamba bwana mugende mwebake. Nedda mukwane ebyo mugende mubikole. Ne wasigala omwana nga ndaba TV mukuba tteke. Bunaku bwe bukyabatawaanya munafuna ssente. Kakati no nkugamba gwe bw'olowooza kale ewammwe mwalina nnyingi nnyo kyewava oyige. Nedda lindako. Wala wamma ggwe ewammwe ssente mwalina mpitirivu kyewava ofuna amagezi oba okoyiga ebyo. Mwalina mpitirivu. Nedda okyusanga eyange. Okyusanga eyange nga ndaba. Mu budde bwange. Katogenda na bwala. Nze mpuliriza FM nga ntaddewo gundi home theater. Nenjireka mu frequency bweti. Nenzira nga frequency mwe nagirese simu eri. Ngolire baba si yaginyize. Nze sitawaana na kutawaana nzira wali nga mbabuuza nti ani yagijje mu frequency bweti ogizza mu bweti. Nti nze. Ani? Nti gwe. Gwe. Kati kwolwo lw'omanya nti gwe mukazi wange. Onkola ki? Ha ukimanja guma. Ani? Nende ebyo babyogera bonna. Babyogera byonna naye bamala agayo. Omusajja yagizaje. Ebyo byosiriwala. Muzeyi wallahi on a serious note. Teriyo ntebe ya musajja mu nyumba. Ebyo osiriwala busiriwazi. Ate oyogedde ekyo nendabira ddala nga toyina magezi. Sigalina ggo. Kankubulire. Naye ebyo byonna byayogera. Kakati kankuweyo na kino. Kankuweyo na kino. Kankuweyo na kino. Singa omusajja akomawo nga mwamaze dda okulya n'atuula nga atuusiza okulya n'oleeta emmere otuula wali n'amala okulya n'omuliikiriza. Shamimu obutuwa bw'oba ompa nnyo enfe. Nze nkubuulidde bakazi bategeera kye bakola mwe abatategeera ebyammwe nja bituukako nabyo. Nze nkubuuliddeko byabategeera bokka. Abatategeera nammwe ebyammwe olulala. Gwe kati soliimu. Abategeera. Olina n'ozuukusa abaana ne bandiikiriza. Ate nkugamba na kino. Singa nkomawo awaka ne mutuusa okulya ne nkugamba nti anze mbadde kyayi munywedde leeti. Naye ngenzeeko ku luddo wali. Gwe toteekwa kwebaka nga nze sinnava ku luddo. Si Shamimu era. Anti ŋŋamba bategeera. Olwo lugezigezimu. Nange baba mwenye nange kuba muko muko nkukuba. Muko kuba. Olwo lugezigezimu. Naawe totegeera nga mwannyoko. Naawe totegeera nga mwannyoko. Tuleke ku lujja. Ate ebyembi nali nabaleeta. Gwa gwamanyi. Kandibe. Naye omanyi gw'olowooza onaadiba esatu. Nadiba dda era kendiko. Kandibire. Nkuwagira mwannyina diba. Kuki? Ku ky'omusajja obutamuliikiriza. Mumanyira nnyo. Sijaliikiriza muntu alina mannyo n'angalo. Oze tujjudde. Oze. Muko wange talina mannyo. Ngamba ndiikiriza omuntu alina amannyo n'engalo bwannuma. Nedda okuliikiriza olina otuula wali n'alya ng'akulabako. Nedda bwemba siriiwo bw'aba mu kibuga ng'alya nga tewali wamuliikiriza tegenda. Ate kati agambye ki? Baani bali abasajja ffe. Baani? Gwali alinga amabina. Aliko ovuma amabina. Bamuwaana bakuwaana nnyo. Bakuwaana dda nti ovuma amabina. Ddamu katugambe. Ffe mbi naawe ani mabina? Kyogere. Ebyo nange bakyateesatiisa ate waliwo bitajja kukolera. Ani mabina? Biruwa. Mbuno ndiikiriza omusajja. Omanye ebyo byonna mwena ba elites babikoze ba endingira up wa. Kikyuse bw'oti. Ba elites babikoze bonna ne ba intellectuals. Sobola okikola ne ntula n'omwami wange n'alya nsobola n'omuliisa. Naye we liba tteeka terikola. Anti kati kye mbadde nkugamba. Olyogera nga tteeka. Era etteeka liva mu laavu. Etteeka liva mu laavu. Kati mwe mulyogedde nga tteeka munekomawo. Oyagala tukakasa, oyagala tukakasamu. Munenga nekubamu mu luddo ate olina okunninda nga si ya buloolo. Mbadde nkugamba kino. Mbadde gamba. Na bino byonna byonna abantu okugenda mu kwanjula bino muliiseeko. Byatandika nga laavu. Naye ne bikakkana nga lifuuse etteeka ng'omukolo gugenda mu maaso. Bino muliiseeko. Eyo love that. Ani mwana? Bityo ye moment bwe bitandika baani? Ani mwana? Lindako. Nina mu bye sitegedde. Mukwano temuntiisatiisa imwe beŋŋambye mbadde mugenda kukola ki? Okola ki? Weesiga kino kitabo. Mwana. Lindako gwe nina kyembuuza. Weesiga kino kitabo. Ddamu okibuuza ani mwana? Ddamu okyogere. Omanyi mulina engeri gye Ani mwana? Ddamu okyogere gwe. Njagala ekintu kimu, njagala eki. Toyogera bya kisiru. Eno tuli mu interview tukola tebali bya ssente. Tebali bya kusala ssente gwe nze. Bye twogereramu Toddamu kukola bya kisiru eno tuli mu show. Gwe kale tugamba ogikole bw'oba Toddamu tumanyira. Tolutiisatiisa. Gwe tuli mu kukola. Tugambe nti kale tetukola kubanga njagala tusala. Ebya ssente bijja bya ssente eri bbali. Tolutiisatiisa. Naye osuseemu. Nze nasirise dda ne weerega n'omugagga. Bajja kugoba gwe. Bajja kugoba. Nno mbadde mbaakinga gwe. Ani? Nze oyo nina kye nnyinza omwogerako oyo asobya. Lindako zino empi zonna ze munkuye omanyi nina allergy. Oyo asobya. Kasita oddaka. Omanyi ngenda zimba. Toli tugenda mugamba akugire akuwembe. Akawera akabisi akabuguma. Akuyiseeko akawera akabuguma. Ulira nno ulira kakajjo ke kawo. Mbonna mmwe temumakoba. Jangu wewe tukube gwe tukukube ensamba ggere. By the way, serious note abasajja mulekerawo okulangira abakazi ng'omanyi wampasa nnina abaana. Baba tebabalangira, baba tebabalangira. Naye nze ku lwange kye ŋŋamba nange. Nina bye saagala. Nze mu bintu ekimu ku bye saagala. Ye musajja okumanya nti omukazi wamukwana ng'alina abaana n'atakukweka n'abakubuulira. Okuggyako singa abaana abo bamanya luvannyuma awo bamutuufu omugamba ekintu kyonna. Naye bw'abanga yabakugamba nga tonnaba kumukwana, tonnaba kumuleeta, n'obamanya era n'okkiriza nti ojja kumwagala nabo. Batreating nga bwe wantreatinze abaana baazaalidde awo. Era kitwale nga nti abaana abo naffe ebisajja tumanyiramu. Ebisajja tumanyiramu. Jasobola okuba oyagala kunyumunguza mu bintu. Bw'omala onyumunguza buti ng'okyuka. Naye ate ekyo nze sikyagala. Ebyo tetukyabitya no biti. Ebiriwa. Muno simanya omusajja ankozesezza ebyo mwabimanyira omanyi gwe olinga kaakati mazzi gakusenya. Amazzi gakusenya gwe Ojja kati. okunkozesa nga nange nayagala dda okukukozesa. Kiddemu. Ojja okunkozesa nga nayagala dda okukukozesa so tewali. Nga naawe walakasira dda oli ku mikandaaliriro. So temulowooza nti mulina abakazi be mukozesa. Nkusaasidde. Kati ekyo ekirabo obikkula kyaki? Ndaba ku ssente. Agatuwa ku ssente. Naye banna olina engeri gyo ngenda okuwulira ngo enjoka zijja kyo. Sifa abata. Kujjanjaba mpi. Nzize. Ssente. Eyo baba n'ozibagabire. Baani? Tetuwanika mutima munnange. Ezo sizitwala ffe. Bw'ojjayo ssente bw'ozizzaayo ojja kutuleeta omuzimu gw'obubbi. Awo ojja okumanya nti mu nsi mulimu abalina abayiga omuze. Omuntu akujja emizigo gw'ebyobubbi tabula. Ojjayo ssente bw'ozibala bw'ozizzaayo. Nga wano wali open nze nzinyakula. Nzinyakula n'enziruka. Nze sisobola zinyakula n'enziruka gana amagulu agange gadduka. Mbadde sibimanyi obyembuulidde bubuulizi. Gwe olowooza nti nali nvuga mmeeri, mbadde nali mu mmotoka era nali mu katono ng'ako k'olimu. Nali nvuga mmeeri. Manti. Oba namala okukola application ne mugamba nti Allah wange omwaka ogujja njagalamu ekyuma mu kugulu. Bannaye kati olinga naffe atusabira tubatukemu ebyuma ffenna tufaanagane. Tetumujja kufaanagana ate nze banzaala nakyo mwe biyinza okugendamu omwamu. Banzaala nabyo. Kankere nkyala ntekemu ekyuma. Kirungi Mukama tawulira bikolimo by'abannaku. Waliwo nno abalina olulimi olutonzi. Ate gwe omwavu. Lwaki lwakutonda n'ogaggawala ne manga ssente kati ze nnina gwazirina. Naye olulimi lwange nabo kye lwakola ne lumpa bigambo. Nze ndi munaku ne lumpa bigambo ne nvuma embwa. Eriwo embwa? Eyo yonna gye mpise sizivumye ne ŋŋamba kasita ngenda wa mugagga. Ate bw'onaayitirira okwegula bajja Akaneegule gwe onyamba ki? Onyamba ki? Wabula tutula butuuzi ne tuwunya bumwa. Onyamba ki? Ndeka. Ebyo ebiyinda ebikulinga ebye. Nawe ogwo omutwe gulinga ekiravi tomanyira munnange. Guno omutwe ogwange buli omu agwegomba. Enkola enkadde egyo wafuna. Aliwa. Olinga yali ku bbombe eryasembayo. Dabayo emabega olinga nkyali muto. Ebbina ly'ente. Nze nno nkyalinako ne ku nnyama ku mutwe. Eruwa. Naye gwe olinga enkolongo. Otandise n'osokola akawanga. Oli atutunuulire ne bw'anyiga bunyezi wano. Wulira wulira essavu. Naye oli anyiga wano n'abanga anyize ku mutwe gw'enfudu. Nja kukuba layiti. Nga baali bakutta. Bwe biki naawe? Ii, naawe atereka. Otusisizza naawe. Bannaye abantu bannaye teesa naffe omulamwa ogwo omukazi ali eyo nga wali okiyiseemu omusajja ali eyo nga naawe wali owasizaako ku mukazi ng'alina abaana. Naffe abaana baakuyisa batya? Baakuyisa batya? Naffe be bawasa. Wabayisa otya? Kale n'omusikazi ali eyo ng'owasizza omulenzi we naye ate n'amanyiira abaana bo. Tubuulire naawe bw'owulira ng'omukazi omusajja gwe wawasa akubidde omwana oluyi. Akubidde omwana oluyi. Bakalya remote. W'okunaaba enviiri. Omusajja nze bampasangako nze bya kisiru. Tebagamba gwe. Omugagga tebamusongamu batyo. Kati gwe n'abasampa mu mutwe. Nze mwagaza ki? Tokiraba kati babadde kwani? Bali ku mulala. Nina erinnya lye njogedde. Ayogedde linnya ki? N'owasa omuvubuka n'akaanya shampo omwana w'omuwala. Oli muvubuka. Ndi Tonnavubuka. Tukuliridde ndi nawamu naawe. Oli baby naawe. Kuba kati ne bw'ofuna accident bamala kukwatakwatako balaba oba oli musajja. Bamala kukwatakwatako okulaba oba oli musajja oba mukazi. Mwana yeetaaga lipeeya ne taata yeetaaga lipeeya. Bw'oba kibasiibule bannange. Singa tekabadde ka ssente. Ntezikyali ssente mukwano kuba sisobola nazibawa leero. Nnaku nga bbiri. Executive Media. Focus, innovate, succeed.